Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparing enkoko ye wandegeya giba preparing awo nga mu katale ebeeramu chips nga erimu cabbage ne vegetables endala. Obadde tonaba kusubscribinga, subscribinga, likinga video and leave a comment below. Ngenda kubeera nga nkozesa half y'enkoko but osobola okubeera nga okozesa enkoko namba yonna n'obeera nga ogikozesa okupreparingamu enkoko eno okusinziira ku bantu bameka b'oli mu kubeera nga opreparingira oba nakinaawe ky'oba oyagala. So beera nga enkoko ogyawuzaamu oluvannyuma beera nga ogiyonja bulungi nnyo, oginaaze mu mazzi ebeere ng'etukula. Ekika ky'enkoko ky'oba okozesa, kozesa enkoko zino ezanguwa mangu okujja oba ze tutera okuyita zi broilers, ezo ezanguwa mangu okujja nti ogisiika mu ddakiika budakiika already eba eyidde. Tukozesa zino nkoko zaffe eŋŋanda oba ezo eziri loko ezitera okubeera nga zirina omubiri omukalubu nga sikini yaazo nkalubu nga already ennyama yaazo nkalubu nti ziba zisaana okubeera nga ogifumbako okubeera nti ejja bulungi. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Ngenda kubeera ng'enkoko eno ngisizoninga bulungi nnyo n'ebirungo. Spices zino zigenda kubeera nga ziyamba enkoko okugifuula tasty but oba obadde toziina osobola okubeera nga eno step ogiskipinga ne weeyongerayo. Nakozesezza muchomo ne turmeric, paprika, mulimu omunnyo, mulimu garam masala. Bino byonna kubeera nga omakinga enkoko eno okubeera tasty. Ebirungo bino beera ng'obiteekamu oluvannyuma obitabulemu bulungi nnyo. Bwebimaliza okubeera nga byetabula tandika okubeera ng'obyapplyinga ku nkoko ogisiige bulungi nnyo yonna yonna ebeere ng'enoga. Bwe guba gwe mulundi gwe ogusoose ku channel yange nkwaniriza. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video, teweerabira kuba ng'onyiga kkade, turninga on notifications zo obeere notified buli lwe mba nga postinze video empya. Postinga videos 2 buli wiiki, so beera nga onyiga kkade oleme kubeera ng'omissinga out buli lwe mba nga nina video gye ntaddeyo empya. So enkoko beera nga ogisiiga bulungi nnyo ebirungo bino like bigiyingiremu bulungi nnyo bisobole okubeera nga bisinkinga muli munda nnyo mu nkoko. Kino kigenda giyamba okubeera flavorful but oba obadde tobiina osobola okubeera ng'obireka. So tufuna pan ogiteekeko ku muliro oguli medium, oteekeko butto ow'ekigero oluvannyuma omuleke abeere ng'ahiitinga bulungi like abeere ng'akyamuka then beera nga ogattamu enkoko. Oba toyagala kubeera ng'enkoko ogisiika osobola okubeera ng'osalawo ng'omaliriza okubeera ng'ogiteekako zino zonna spices n'obeera ng'ogirostinga mu oven oba n'obeera ng'ofuna akatimba n'okola enkola eyaffe eno gye tutera okukola ey'okubeera nti okalirira enkoko. N'obeera ng'ofuna obukuta n'obuteekako ku ssigiri okubeera nti oregulatinga omuliro oba like omuliro tegubeera mungi nnyo then n'obeera ng'oteekako akatimba n'okalirira enkoko paka ng'etaninze golden brown like nga yonna yonna emyuse bulungi nnyo ate nga n'olususu lwayo lulinga ng'olutaninze crispy. Link ya spices and herbs ngenda kubeera nga ngireka mu description box weewo okubijja nabatwe tubikozesa. Gisiike nga bw'ogitaninga ku buli side omakinge sure nti buli wamu wonna wonna butto agituuseeko okubeera nti etaninga crispy bulungi nnyo. Oluvannyuma ng'omaze okakasa nti emaze okutaninga golden brown yonna bulungi giteeke wabbali ogireke ebeere ng'ekuulingamu. Oluvannyuma beera nga ogisalamu ebifi okusinziira ku bantu bameka b'oyina, okusinziira ku bifi oyagala bya size ki, obeere ng'ogisalaasalamu yonna then oluvannyuma tugenda kubeera nga tugizzaako era ebifi bino tubizzeeko wali mu butto tubyongere okubeera nga tugenda mu maaso n'okubeera nti tubisiikako bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'era bino woba obadde okozesezza kukalirira ng'obizzaakokko n'oyongera okubeera ng'obikalirira paka ng'enkoko emaze okusiba bulungi kuba kati kino ki broiler biba bigondagonda. So omakinga sure nti ogisiikako oba ogikalirira paka nga yonna eri faamu bulungi
nga ebirungo byonna bigiyingiddemu bulungi nga n'okwekwata yeekutte bulungi nnyo. Eno y'emu ku ngeri gy'osobola okubeera ng'opreparingamu enkoko n'ebeera so tasty ng'eri flavorful, but nakolako video nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'opreparingamu enkoko nga tokozesezza buto, nayo link ngenda kubeera nga ngibalekera mu description box ne links z'enkoko endala. Oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okuba nti tugisiiseeko etaaninze brown bulungi nnyo nga bwe tugyetaaga, tugenda kubeera nga tugiteeka wabbali tutandike ku vegetables zaffe ze tugenda okubeera nga tukozesa. Ku zino vegetables osobola okubeera ng'otoolako oba ng'oyongerako. Ngenda kubeera nga nkozesa karoti, ennyaanya, butungulu, green pepper ne cabbage. Beera ng'oslicinga vegetables zonna mu size emu. Kino kiziyamba okubeera nti zijja mangu, si kubeera nti otuuka okubeera ng'osiika ezimu nga wasaze nnene ne zirwawo okujja ate ng'ezimu ntono nnyo nga zaayidde dda. So beera ng'oslicinga ennyaanya n'obutungulu, green pepper, karoti ne cabbage obeere ng'obiteeka ebbali. Oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okubeera ntuslicinga vegetables zaffe bulungi nnyo, kwata enkoko obeere ng'ofuna paani oba entamu ogigattemu. Enkoko eno tandika okubeera nga ogattamu vegetables zino ez'enjawulo z'oba wasazeewo okubeera ng'okozesa. Tandika na green pepper, karoti, ennyaanya n'obutungulu. Cabbage zigenda kubeera nga zijjamu luvannyuma. Biteekemu bino byonna obeere nga otabulamu enkoko eno. Enkoko eno ebeere nga yemikisinga n'ebirungo bino bulungi nnyo. Teweerabira kubeera ng'olekawoko ennyaanya, obutungulu ne green pepper w'okozesa okubeera ng'oganishinga wali eri nga tumaliriza okubeera ntuwa presentation ennungi. Oluvannyuma ng'omaze okubeera nga vegetables zino zonna ozi-addingamu bulungi, beera nga omansirirako omunnyo. Then osobola okubeera ng'ogimakinga spice okusuutinga your tastes and preferences, okubeera nti ogattako black pepper okubeera nti ereetamu akakaawa, oba okubeera ng'ogattamuko ne paprika, oba oyagadde n'ogattamu cayenne pepper oba toyina baana bato. Then oluvannyuma beera ng'ofuna butto omutonotono ku butto gwe twakozesezza mu kusiika enkoko, obeere ng'omuyiwa ku vegetables zino azisobozese wali eri nga tozisiika okubeera nti zigonda n'okubeera nti zanguwa okubeera nga zijja. Then enkoko beera ng'ogiteekako ku muliro omusaamusaamu otandika okubeera ng'ogitabulamu, vegetables zino zonna zibeere nga zitandika okugonda. Tugenda kubeera nga tugitabulamu paka nga ennyaanya zino zonna zigonze era nga zidisappearinze. Vegetables tetuli mu kuzifumba kubeera nti zijjiira ddala, wabula tulinga abazisitiiminga obusitiiminzi, so tozifumba nnyo nfumba ya kubeera nti zijjiira ddala ate tozifumba ku muliro mungi. Oluvannyuma tugenda kubeera nga kati tugattamu cabbage. Cabbage oluvannyuma lw'okubeera ng'ozigattamu beera ng'otabulamu mikisinge bulungi ne vegetables. Cabbage otuuka ozigattamu ng'ennyaanya zimaze okugonda era nga ziringa ng'ezidisappearinze. Oluvannyuma gattamuko katungulu cumu oba n'entangawuzi. Osobola okubeera ng'oyiwamuko ne ka lemon juice okubeera nga oleetamu that tangy taste ereetebwa lemon. Then oluvannyuma beera nga oyongera okubeera nti otabulamu bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'okozesa curry powder ow'ekika ekyenjawulo kyonna ky'owulira ky'oyagala, but nabadde nina barbecue sauce gwe nakozesezza, oba osobola okubeera nga okozesa tomato paste oba tomato sauce n'obeera ng'ogatta mu cabbage zino okubeera nti tezivaayo nga njeru nnyo bwe ziti, wabula okubeera nti oziwa kala endala eyo eri thick eya red okubeera nti zivaayo nga nazo zirabika bulungi nnyo. Then osobola okubeera nga kati ogattamu coriander oba obadde omulina oba oatmeal kuba almost enkoko eri done and ready okubeera nti esaavingibwa. So obeera ng'ogattamu coriander oyo obeere ng'omikisinga 3 to 4 minutes, enkoko obeere nga ogiggyako ebeere ready okubeera nti esaavingibwa. So nagisaavingidde ku tray nga bwe batera okubeera nga basaavinga. So
beera ng'ogiyiwa ku tray bulungi nnyo, ogirayininge bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'ogisavinga mu ngeri yonna gy'oba oyagadde okusinziira ku famire yo n'abantu bo n'engeri gy'oyagalamu okubeera ng'ogisavingamu. Oluvannyuma nagasseeko chipusi zino nazisiise mu ngeri eyaffe eya bulijjo, okusala obummonde n'obuteeka mu butto paka nga butandise okuba ng'obuggya. Oluvannyuma n'obeera ng'omaamirirako omunnyo. Oluvannyuma ne mbeera nga nkozesa vegetables ziri ezasigaddewo okubeera nga nganishinga. Thanks for watching. I hope you like the video. Please leave a comment below. Until next time.